Yesku PROJOURN media atimoto ya denga drone ziche yongede okulauna amaka gomukulu Alex Waiswa mufumbiro kotade nokubanga esawa yona bagala okumuwamba kotade nokumumiza omusu atechadachi boyakute akazindalo ate ngali wali kukunga Uganda moto ebigambo byayogede byayongerede dala okutisiza dala abamwagala olw'ensonga nti Waiswa taina chatia era yavuddeyo nakakasa plan B eyomukulu Bobi wine mulujjudde lw'abantu obalagira ddala nti ye yawaddeyo obulamu bwe obaba muta bamutte naye nga ogugwe agukoze kankulekere akatambi ate tweyongereyo omupya subscribing ekyo ekigenda okutugusa okutwala abasajja olusalaje okwosa Zemani tibaze bakubanja Bakubanja buli lunaku Chechi dako Chinaba chitia Na yeto gende na kuchichi dako Fete twagala chichi dako Fete twagala kumutwala Atenga tuka kasaboli la gira Tugenda kufila kwecho Na wetio Mr. President inga mariliza Totia Weiba nganga obikoye Ebi ebido woze sante awangalira wo Elafu otugamba nganti nebi obikoye Notu ulida chole sechi pia Tuja chega tako Ngawe tuwa kwega tako Notalaga mumasasi Notalaga mubomu Notalaga mkutulugunyiziwa Na yeda kalunoka wangula Katutulugunyiziwa murundi omulala Kwa chochona bolese People power Nisa kumusetu wenge nkuba tetunye Neva yoje baba na yonga ya sukuru Amanyaga yoga baga chuma Teka bako matono gama mukaga kumunana Na yoguli woji teka mchigele kolachi Mujeke ingatoza raba zebuba demu sambira Mutu teke musukuru